Manji getukwetedde olunaku lwaleero lakkalira tubeere ng'ate tugakuwa ebya Bobi Wine ebibi bavuddeyo ne bamwabya. Baani abamwabiza akatambi nno tukalina so ng'ate Phoebe avuddeyo n'atabuka agambye nti mumuviire ku mwami ate nga mu mawulire amalala munnange full figure agenze Dubai kuba nti nate awumulako nago tugalina ate nga munnange mu mawulire amalala era ge tusobodde okuba nti no tukufunira olunaku olwaleero Pastor Rosias Bujinga alina ekibuuzo ki kiri ku bamalaya lindirira akatambike nako tukalina agona malamangi ge tusobodde okuba nti nate tukuleetera olunaku olwaleero katutandikire wa Bobi Wine ebibi munnange oluvannyuma lw'abamu ku baali mu kibiina ekya NUP okuvaayo ne babeera nga bamwabya ebigambo bingi ebyogeddwa olunaku olwaleero bannange entebe eyogeza abantu tetugenda kuliisawo katubeere nga tukuwa obutambi buno tugenda kusookera wa Honorable Kasibante owulira obubaka munnange bwe yayogedde ku Bobi Wine ate tujja kubeera nga tufuna Bwanika twogera kwa Bedi Bwanika ate era tujja kubeera nga tufuna Honorable Mpuuga kale katukuwa omukisa guno okuba nti nate ofuna obutambi buno abeefula nti bavuganya gwe twagala okumegga be basooka okumutema enteega bali comfortable newe bali actually n'okuga nti bali comfortable mbamba taddeko emitwe newe bali tebategeerawo omuntu yayita pulezidenti wa ggwanga nga teyalayira n'asigala ng'anyumiramu ekyo tulina okuva mu bibuuzo ebitufuula comfortable nga tuli ku lutalo olufiiramu bannaffe bw'oba oli pulezidenti w'ensi lwaki tota pulezidenti be yasiba bw'oba abateeka toyagala gakyusibwemu ag'ebyokulonda omusango gwe watwala mu kkooti lwaki essaawa ze bawa abaloopazi ezaakusalako n'ogujjayo gwe waali badde osooka n'okwagala okukyusa mu mateeka nti obudde obw'okuloopa butini abantu bali comfortable newe bali gamba munno nti tulina okwejja we tuli tufune balwanyi abatutwala we tulina okuba bannaffe abamu baatuuka era nsanyuse nnyo abategesi we batuuzizza Right Honorable Mpuuga bannaffe abamu awe bamutuuza bateekawo fulaga zonna ez'eggwanga nga pulezidenti w'eggwanga yatudde ate ne batugaa nti gwe bavuganya ebyo ebibuuzo eby'ekijega bye bitusibye we tuli baseba ne banyabo abali mu gavumenti eno be basomesa Lubongoya be basomesa Katana kakano Katana nti alwanyisa Museveni muli baloge mu abampuliriza mumbulire ekintu kimu Museveni President Museveni yakola ki Katana yakola ki Lubongoya kyemuba mumbulira nti bakontana ku kino kakali Lubongoya kyava mulwanyisa Lubongoya abo bali ku bintu bya Gorbachev bwe muba mwagala byankyukakyuka Lubongoya Lewis Davis tasobola kuleeta wano nkyukakyuka tasobola kuleeta kye bayita nkyukakyuka muleme okuddeeyo ne mwerimba muwali enkyukakyuka egenda okuveeyo nga mulimu David Lewis Lubongoya nga mulimu Bakatana ekyokusatu ekinkontanya ekinemesa okukola n'abantu abo kwe kuvoola abakulembeze obukulembeze obw'ennono obukulembeze bwa Ssaabasajja Kabaka n'ovuma abantu n'oyagala oteeke wansi buli muntu yenna mbuuza ekibuuzo Kyagulanyi oyagala kufuuka kabaka wa Buganda oyagala kufuuka katikkiro wa Buganda Kyagulanyi buli kifo kyonna okyagala. Today I officially would like to launch the Democratic Alliance to launch a new day and a new way. Everybody deserves a new day. You all deserve a new way. We have tried the old ways, they never worked. We have opportunity now to have a new day and to have a new way of doing things. Name kama ibadde wa kisa
Enkuba yakedde kutonya. It's a new day today. We shall deliver. Wetweyongerayo munnange Pastor Lozias Bujingo ayina ekibuuzo. Pastor Lozias Bujingo ayina ekibuuzo wadde nga ate mu kibuuzo kino munnange abamu bavuddeyo ku mutimbagano ne babeera nga bagamba nti yabadde ali mu kusabula Susan Makula mu mpola mu magezi. Katukuwe munnange akatambi kano. Abaagala okunvuma bo banvume naye malaaya abeera atya n'amagezi ageteekamu akasente n'atuula mu Serena n'alinda omusajja ayina akasente gw'omusabi n'otabamu magezi gatambula kugenda kulambula ttaka nabagambe tekijja kunyuma nnyo. Oluvannyuma lwa wiiki munnange okuba nti nate teyatambulidde bulungi full figure naye ate n'abanga yafunye obuwanguzi kubanga abadde ttiimu Haji munnange ne babeera nga ate munnange ono bamuta kaakati no Mama Fina yasazeewo okuba nti ono amutwalako mu kuwummulako kubanga ennaku zino bibadde tebimutambulira bulungi. Full figure yoyo gw'oli mu kulaba mu katambi munnange ng'ate ayolekera mu Dubai kuba nti nate awummulako ensonga nate bwe zityo bwe ziri afeno tumwagaliza birungi byerere naye eno munnange gyavudde oba mu ggwanga lyattu Uganda munnange bakyagenda mu maaso n'okuba nti no bamusabula ajjukira nti ono yavaayo n'abeera ng'ate avuma General Salim Saleh. Kakati no wabaddewo amawulire agayitingana nti ono akwatiddwa naye twagala okubategeeza ku Newspark Channel nti aga amawulire si matuufu. Full figure agenze Dubai kuba nti nate yeewummulirako. Tamale Mirundi Junior akyagenda mu maaso n'okuba nti no asabula ttiimu Haji naddala abo abali mu kujaguza nti munnange Haji yateereddwa. Kaakati no Tamale Mirundi Junior okumanya atabuse agambye era asabye nti singa buli muntu ali mu kusanyuka naye munnange omwana we akwatibwa Junior abadde mukambwe muko. Katukuwa akatambi kano. Balimala naawe kukwatira mwana wo oba wonna bu comment bw'owandiika kolo toli buwandiika ng'owo gwe balwepinga olunaku lwe balikwata kuwo ne bamulwepinga tojja biwandiika byowandiika kati ne kubanga toli mwenkanya mu mutima gwo era you can write whatever you want because it's not you after all. Siba kugaba nange gavumenti ezimba enguudo omwana wo balimala mutomera notegera nti enguudo you see ensi kati weeri ekintu omala kiyitamu nze bintu bingi nnyo byendabyo wano mu Uganda ng'omuntu wabikunyumiza toyinza kutegera nti gyebiri wano mu Uganda waliwo ebintu by'osobola owakanya naye omala biyitamu really wano ensi we yatuuka kati bano bonna abajaganya Haji bamutadde Haji Mwezera bamutadde ng'owo si gwe baakwata naye buno obukya buziba nze kankubuulire Junior nasanga nga abantu nga baziika ng'omuntu aŋŋamba Junior afiiriddwa nga sikitegeera kandi ali sifiirwangako naye the day I lost my dad gwe nategeera nti n'ennaku mu nsi gyeri n'ennaku gyeri bwe nategeera nti osobola okufiirwa n'osula ng'otunula nali sikimanyi naye namala kiyitamu kale omuntu wange nti yafiiriddwa kitegeera I understand the pain. Nga tukyali wa Tamale Mirundi Junior munnange kkiriza ne kana akatambi nako tubeere ng'ate tukakuwa simanyi kagato gwe kagenda kutuuka naye akatambi kano nako katubeere ng'ate tukakuwa. Mu maka gammwe nga tetulabangayo baajudde bawala bammwe ze embaga z'abazira abafi mwe bawala bammwe embaga z'abazira maama okwanjula nga tetukulabangako wammwe musooke mufune amaanyi agatereeza obufumbo bw'abalala bukookolo bugeyana
butakula na butebuulirira mwe abandi badde bajaguza mmwe nga bawala bammwe badibidde ewammwe nga bawala bammwe badibye buli musajja amwagalako tadda banange fehajat hajivaayo obwammwe buliwa baddiya musiya boogera naye ku bufumbo bw'abalala mmwe bakazi mmwe butaswala ye mwe abandi badde mwogere ne kwajja tizuula mmwe bakazi mmwe butaswala Bikira Maria nyabo owegga yaza mu ddinisa mwena mukaddiidde mbwanna kyeyombekedde nembatonera nembasaasira ate nze munankolaki badde ndya wammwe munankolaki badde ndya wammwe Nalongo Kitone munanga avuddeyo n'atiisatiisa n'alyoka agamba nti ssaawa yonna mwandiraba obutambi obulaga nti no Haji Ali munange yakwata omwana ono agambye nti yabadde akubirira Ajati nga mugamba tofulumya butambi mbu naye kati Haji kayatereddwa kabatandika okujjayo obujulizi mbu bangi mugenda tandika okusala eddiiro katukuwe Nalongo Kitone Ajati mugumu bannanga akubidde kesi mutudde nangamba Nalongo toddamu okunyega ku kintu kyonna kubye ngenda okuteekateeka okukola koze sisobola kuyimiriza kola ekikuuliza obulungi ensi ejja kumanya amazima mu budde ki okutandika n'eleero buli muntu teeka data ku ssimu yo ojja kuba owulira ojja kuba olaba mujja kunzika mutegedde lwaki bulijjo omukazi oyo mukumaakuma nga saagala ebintu bino byayagala okutaabite kubanga tebinyuma kulaba biweebuula bulijjo ensonga lwaki mukola ki mukumaakuma neke mwavuddeyo ate nange ne munvuma nze ndiwo okunoonyeza bakyala buli muntu yenna yeetaaga obwenkanya ndiwo okuyimirira naye singa ndaba nti alina wanyigiriziddwa bangi kitereezeza bulungi era Ajati sikulinaako buzibu wabula omuntu nga Descarisha ne Legal Suspect mubeere nnyo ku live zaabwe kubanga ennamba zaabwe yazifunye ennamba zaabwe azirina mu bitiibwa ebitokomoka ya agambye akkiriza ensi etegeera amazima bulijjo ge yagaana okuta kubanga emusalira omusango ku bwereere ng'ate omwana we yasobezebwako omuntu gwe tutamanyi wetulinza okukola ki wetulinza okumanya ekyo kitadde sikyakirinako buyinza Bwete tambudde badde mulabi mulungi wala kwekumira ku Newspark channel twagala okubeera nga tetukwebaza olw'okutambula naffe nekkiriza tubeere nga tubuuzaako abantu bano wammanga twagala okutandika ne Faith Maria Mungu waliwo ayitibwa Bere Mpoloka ne wabeerawo Mutebi Reste Brenda Mubiru waliwo Mena Amena ate ne tubeera ne Nakiyonga Edith Katende Ramazan ne tubeera ne Joy Namuddu Bukenya Balibanja David ne tubeera ne Simbwa Suleiman abo tusobodde okubeera nga tubuuzaako akadde kano beera bulungi weeraba naye osobola okuleka obubaka bwawo mu comment section tujja kubeera nga tukwebazaako mu video zaffe ezinaaba zizzeeko NN News Spark channel.